Abe Bulondo amazaalibwa amalungi ssebo ekitiibwa. Mukama akwongera obuwangazi, akumalira ebyetaago byo, akuume wamu ne famire yo bulungi, akuwa ebirungi. Kye kyokka kye nsobola okugamba. Mukama akuwa omukisa. Amiina. Tokava Abe. I'm so happy. You need someone. Get the room back. The country as Aromatic Fans Group, we are trying to offer you this on your birthday. Thank you so much. May you live long to love millions of candles. Thank you very much. Now we are sharing the love you give us Back to you. back on our channel. Oh, mana kita nak kabar dewa. Tifa. Buno mukono gwa Abe. Tifa najirabye n'engambo bayabikoze bukozi. Thank you so much, Banana. Aromatic Fans Group. Aromatic Fans Group. Seasons and Canada, but Canada, Mchala Wango, and see your name. It's your neighbor, my neighbor. Kubanga obadde omulaba
Oyagala gikuba. Kiwulire kiri. Sorry. Ayina byayogedde oyo. Lugwa auta eriruka yo mukyali anjagala nnyo. Ono senga waffe mumanyi. Ono yakola ku ofe ya mwana. Akasema mumanyi no kwa kimanyi. Gamba ki? Kanazidi kuwete je odyocha Kinga ugenda wona Abadde mulwadde. Singa abadde mulwadde. Bimidde nnyo ku ssente leero omulama gwa kasita ennyendo eyimidde nnyo ku ssente tekuyimidde nnyo ku tugetisabisa akati nekanabanno Kati baleta akambe. Baleta akambe kabuze. Ekimuliza kikutte kyaba okuvoolisa naye leero omulamwa manyirizennyo yaleeta ekirabu kirina ewaka alowooze nnyo ku ssente gwe mulamwa kiridde nnyo ku ssente gwe mulamwa Abe, keke tewali badde nayo. Naye mezi ezitowa. bimiridde nnyo ku ssente ne keeke Singa abadde toko. Olwala ki? Kigere kyama. Chamazi. Wewe ka. Zozi yapi? Ai. Sorry.
sente. Byonna mubikole naye muleete sente. Shakira, are you in the picture? Hey. Tukitaba tusoose ebifaananyi ssebo. Nkute video. Dear Abe. To you. To you. Akayimba mukadde biba abantu baliyeko banaye senga mulwadde mumuwe keeke, senga mulwadde mumuwe keeke. Saraki ekyo gigabe asazisizzaaki ne bannaye daba bannaye abantu bane mulabe omukulu kyasazisa mulabe omukulu kyasazisa akubisa enfumite Asokode sokode. Olumu. Tubigana kubitanga. Tubijja kubize data. Atende mungera ngaye. Osimye. Ojirabye. Babile na. Awo tegerera nti abantu. ate mange ngojogera mukati bane kama katona nyambye pesa se myaka ejira koti imnaka 15 Eziriwa kukomera y'abakulu. kama ningi temyaka ejira koti n'okwesiyirira obugonja. Sabula muko.
Kimanyi myaka kimanyi ajja kuba nenga manyage Gomba Buddu ekuba nnyo Gomba buli lwegisanga era abalabako ku post gye yakola omupiira gwaggulawo Buddu ne Gomba yateekayo post ku makya ng'agamba bannagomba tukube abantu b'e Buddu naye ate ezagenda okira saa 2 ez'ekiro nga takyalina bigambo so twamukuba ne tumwogoloza so nolwekyo weewali mu ssaza ly'e Gomba ye Bulondo Abbey akuzanyidde movie nyingi n'omukulu director Ahmed Lwowa yavuddeyo n'abeera ng'ate amwozaayoza kansooke mbawe obubaka omukulu director Ahmed Lwowa bwe yamwozaayozezza. Sebo omukulu Abbey Bulondo amazaalibwa amalungi sebo ow'ekitiibwa Mukama akwongera obuwangaazi akumalira ebyetaago byo akuume wamu ne famire yo bulungi akuwa ebirungi kyekyokka kye nsobola okugamba Mukama akuwa omukisa amiina oba Zipporah mu customer mu Damage season 3 mwalaba engeri gye yakubamu ebifaananyi bye mwalaba engeri gye organizingamu ebintu bye mwalaba engeri gye yakolamu buli kimu kati tumale tudde wano ku Bulondo Abbey oh my god Aromatic Entertainment erina ekintu kyereese mu Uganda kati kino kye bayita okuba celebrity. Guys, bwe twogera kuba zanyi ba firimu mu Uganda ekyamazima amazima ga Katonda ali mu ggulu Aromatic Entertainment, believe me or not, we are number one. Kuvira ddala ku nzannya, ku ndabika, ku nteekateeka, ku screenplay. Laba omusajja ayimiridde kye bayita celebrity. Bulondo Abbey wakubye ebifaananyi. Yenna yakukubye ebifaananyi bino. Yenna yakulondedde designs ze wayambadde. My God. Ate Abbey boy oli waddala tolina nzikiza oli waddala. Guys, bamuyita Bulondo Abbey oba Tanansi wo. Wish him good. I wish you the best, bro. Happy birthday. Nkusabira ya Allah subhanahu wa ta'ala akwongere emikisa era obeere musajja waddala tosigale ng'oli waddala nga tolina nzikiza ng'oli mwerufu bro mwana simanyi, but that's all I can say bro. Kuba ffe tulabye enzikiza naye mwana oli mwerufu. Blessings bro, happy birthday. Mukama Katonda akuwe birungi. Kana akayimba oba buno obuyimba bubwo. Maurice Jordan Kawesa Doni tubakubete tuwaweza. Maurice Jordan Kawesa Doni tubakubete tuwaweza. Nakela kumachanga nyingira site kukola kufuna yozigula binyeba. Kabo manyi ebikibuga kukela kwa subuhi tembea nifanya kazi. Laba Katonda kye yagereka sosoli abwantaferi emakwata. Bansala ndaba malayika yakola ne ololya msinga nemaya. Omutima ne gunkuba konze mutandise ntya. Kabo manyi ebikibuga kugezaako kulemerako nga kyatwera. Namusalako kinigazi ratatatatata nzijayo za radio. Hello pretty girl nyirira bitanisa bankobozeko. Amanya bampita Maurice ne bampita Jordan kiba kyekimu.
yengo nyirira mateeka nsaba ku kadde tunyumye nze naawe yaŋŋamba talina biseera agenda mangu dadde we yamutumye kawunga konze sekse naawe bakukanamba naawe tunyumye mungo tusikimu bibiri bisatu tulabe ono mwana wa biroda nyirira kufa yansima namusima talina we yakyama nedda yakyali waka yanfumbire digobe ono mwana wa biroda nyirira kufa yansima namusima talina we yakyama nedda yakyali waka yanfumbire digobe natokera waka mu kisofa nkube ku kasimu kebampadde ndabe ziwatagwana yakakwata nayogera nange naye ng'eddoboozi liringa lya nnyonza namugamba yenze kaliba yakusazeko wali ku bbala yaŋŋomolwa ati naawe oluddewo kunkubira kasimu ebigambo byo byansanyuddewo tokotawukirako bano basereebu namugamba kwata mpola abawala balungi muli babula murisijjawo obuyaye olabika olina n'amalala konze sirina malala abandabanga mpimba bamanyi malala kati nga kisaba kibaibe teka mu mutima omponye bye ono mwana wa biroda nyirira kufa yansima namusima talina we yakyama nedda yakyali waka yanfumbire digobe ono mwana wa biroda nyirira kufa yansima namusima talina we yakyama nedda yakyali waka yanfumbire digobe bangi bagamba era mbawulira nga bawera ne bakuba n'ebirayiro nti kankuwa omutima kwagala kuva ku ntobo ya mutima kwasinga naye nga beerya kawane yitamirisa tukumita babekubye ziri kusuubiza kintu okuva ntobo ya mutima kuba girimu amakona ebyange biva ku kiwowolo kwagala kuva ku ntobo ya kiwowolo kyange eyo we watali bulimba oli mulungi nangali tu Disemba ono mwana wa biroda nyirira kufa yansima namusima talina we yakyama nedda yakyali waka yanfumbire digobe ono mwana wa biroda nyirira kufa yansima namusima talina we yakyama nedda yakyali waka yanfumbire digobe Ronnie Maurice Jordans Uncle Ronnie muyangu wa serikale tutari tatata I remember that day that I met you baby nakulaba omutima nokuwamba nga gukubire no wansi w'ekibumba kati ntambuzange ya mbere biwawa give this chance to love atekiddako silly love nigga toli gold digger I'll never ever take you for granted nga palaso baby kyenkugamba malamu siri kuyisa mu maaso nga Stacy kye yakola Carlton mu sinema eri aromatic entertainment ndi kukwatanga Britney jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima gukuba gumbuza gwe ebiwundo bya mutima biwona otudde wano jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima gukuba gumbuza gwe ebiwundo bya mutima biwona otudde wano sijukira luli mbiseera bya corona nga sisobola vuga kamotoka kibina oli wala ndi wala nga tetwefuna kuba bufaananyi ngo bigula kabina nakaba nga ninganga mpabana my friends me tell them doing better gwereto omukono nze ntekeko empeta toti olina esita atalina nyota kucokoza abakadde tubawe ekita muko tumuwe enkoko w'amavimbe azaliwa nti n'omulungi agaziba kifuba tubakube gitakale lukoba ku lukoba katandika butandisa tene tukagala jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima gukuba gumbuza gwe ebiwundo bya mutima biwona otudde wano jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima gukuba gumbuza gwe ebiwundo bya mutima biwona otudde wano kano kakisi ka mukwano kenkukuba ndeka tonsuna nkataddemu ebirungo ebirimu vitamini mulimu NBNS n'endala kabinabo kabigula ndaba mpona korona kiwato kyenyola nga zina obanga yina gukundeka nze wakirinzira mu lockdown majayiri banjiri betujoge binyuma mulina mulonga bwe mujoga mazima ga katonda yo mawana nonly jangu yangu wa baby jangu yangu wa mutima gukuba gumbuza gwe ebiwundo bya mutima biwona otudde wano jangu yangu wa baby jangu yangu wa
I remember that day that I met you. Baby nakulaba omutima nokuwamba nga gukubire no wansi w'ekibumba kati ntambuza ng'eyambere biwawa. Give this chance to love ate chiddako. Silly love nigga, toli gold digger. I'll never ever take you for granted. Nga palaso baby chenkugamba malamu. Siri kuyisa mu maso nga Stacy che yakola Carlton mu cinema. Eri aromatic entertainment. Ndi kukwatanga Britney. Jangu yangu wa baby, jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza gwe biwundo bya mutima biwona otudde wano. Jangu yangu wa baby, jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza gwe biwundo bya mutima biwona otudde wano. Sijukira luli mbisera bya corona nga sisobola vuga kamotoka kibina. Oli wala ndi wala nga tetwefuna kuba bufana nyingo bigula kabina. Nakaba nga ninganga mpabana. My friends me tell them doing better. Gwereto mukono nze ntekeke empeta. Toti oline sita atalina nyota. Kuchokoza bakade tubawe chita. Mukotu muwe nkoko wa mavimbe. Azaliwa nti n'omulungi agaziba kifuba. Tubakube gitakale lukoba kulukoba. Katandika butandisa tene tukagala. Jangu yangu wa baby, jangu yangu wa mutima gukuba kumbuza gwe biwundo bya mutima biwona otudde wano. Jangu yangu wa baby, jangu yangu wa mutima gukuba kumbuza gwe biwundo bya mutima biwona otudde wano. Kano kakisi kamukwano kenkukuba ndeka tonsuna nkataddemu ebirungo ebirimu vitamini. Mulimu NBNS n'endala kabinabo kabigula ndaba mpona corona. Kiwato kyenyola nga zina oba nga yina bukundeka nze wakiri nzira mu lockdown. Majayiri banjiri betujoge binyuma mulina mulonga bwe mujoga. Mazima ga Katonda you my one and only. Jangu yangu wa baby, jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza gwe biwundo bya mutima biwona otudde wano. Jangu yangu wa baby, jangu yangu wa mutima kukuba kumbuza gwe biwundo bya mutima biwona otudde wano. Ronnie Morris Jordans Uncle Ronnie muyangu wa serikale tutari tatata. I remember that day that I met you. Baby nakulaba omutima nokuwamba nga gukubire no wansi w'ekibumba kati ntambuza ng'eyambere biwawa. Give this chance to love ate chiddako. Silly love nigga, toli gold digger. I'll never ever take you for granted.